Polisi ya biduka esibye kwa taba dereva ne motoka echivide kakali pagano mu kibuga. Echikwe kwetu chitandise sawa tano, oluva nyumaru wakalipagano kwe yongira ngabata andikide kuntebe road. Nebaku wata motoka za taxes bada zisimbie, ngaziti kaba ntuedaka sirinji, zizitute mpaka ku CPS. Beyongedeo kulugudo raben chuanuka, nebaku wata taxi neba deliver, nebazi jako namba nebaziteka kasirinji nezituwalibwa. Kulugudo la William, Wilson, Market Street, Duster Street, Chagwe Road nendala, na yu batemieko namba kumoto kese nja ulo. Echwe kwetu chigenzo kugwa, nga moto kesuwa mchukumi, zite meduwa kwa number plate. Akulidemu echwe kwetu ASP Baluku Joakim, obweda yugeneza ganya niba na njini motoka, okula banga tibadamu kuzite kambifa watakirizibwa. So, usha moto kese, we are doing that to be serving. We are serving you and this is what we are mandated. We are doing that to be serving. And we are doing that to what we are doing. Amasibyo. No kuvaka ekyengera abakuba taxi n'abakulembeze baabwe ku lugudo lw'ekyengera bavudde mu mbeera ne bambalagana ne bannaabwe abakedde okusaabaza abantu. Kidide Ministry y'ebyentambula okubagabira empapula kwe batambulira ziyite route chart ze babadde tebakolerako ng'abekyengera bagamba nti kikafuuwe okukkiriza ababadde tebakolera ku lugudo lwabwe kuvugirako. Tetuyina nsonga etulwanaganya, kiki ekitulwanaganya? Fe tuli bakozi twagala kukola bukozi. Naye ate ekigambo kya route chart buli muntu awandisize ku stage ye. Buli muntu atereza, yes. Era bw'atakitereza, ze ntalo zonna z'agenda okuleeta. Ajja kulya nga buli omu onna entalo zitandise. Nafunya chat route ngenda kukulira kuti kunsangi. So sitegeera kinkwasize emmotoka yange bagikutte, simanyi lwaki. Olutalo luyindidde akaseera nga poliisi egenze okutuuka nga babadde basikangana badduse.